Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Sheikh Muhsin Muhammad Mtagubya ngabadde njagala ku sharinga na mwezi muku ku nkola za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu kisibo. Yalinga nkola ya washti wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okuba nti buli ekintu wekyatuukangawo mate kigwanidde muntu asibye yakwesanga ekigambo ekigamba nti inni sa'im, inni sa'im, nze nsibye. So omuntu yenna wajja gy'oli n'amawulire katugambe olugambo mugambe nti inni sa'im, nze nasibye. Omuntu wajja ng'ayagala kutwala genda kukola haramu mugambe nti inni sa'im, nze nasibye. Omuntu wajja n'ekintu nga kyakujeemera Allah na kunyiza Allah na mugambe nti inni sa'im. Kubanga omusibi gyava ne gyadda, gyava ne gyakoma, abeera muntu wa mpisa, abeera muntu ayina ensa, abeera muntu afuga olulimi lwe, abeera muntu afuga amaaso ge, abeera muntu akolagana n'abantu mu mbeera ekyasinze okuba ennungi. You have to multiply. Kubanga obadde weeyisa bulungi, kubisaamu emirundi mingi mu Ramadhan. So buli ensonga yonna bw'ejja ng'ekutwala kujeemera Allah, buli ensonga yonna bw'ejja ng'ekutwala kukunyiza Allah, yeyena abagikuleetedde mugambe nti inni sa'im, nze nasibye. Kikumalira ne woba toyina ky'amaanyi kyonna ky'okoze na ibada z'ofaafaaganye nazo, buli ensonga yonna tukiraba nnyo mu bantu baffe anab'obuwala nga bagenda out olusi nga bagenda okukola haramu n'ebintu ebisigadde, buli we bakujjira bekwano bagambye nti nze nasibye. Lwaki? Kubanga you're protecting your fast. Oli mu kukuuma kisiibo kyo kireme kufa. So mbeera nnungi okuba nti tugitambulirako yonna gye tuli, wabeerawo ekintu kyonna ekiba kikutuuseeko nga kigenda kusindika mu kujeemera Allah gamba nti inni sa'im, nze nasibye, era yalinga nkola ya washti wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sigadde nze Sheikh Muhsin Muhammad Mtagubya ku CTV.